Abana bangi bafudde abana aba shabani ne rama bafudde bafudde mamazi kare no aba tuta watu ali na e tabandi fudde we batu bandirwa dele bajenge we wala embadde basumira mbadde masomola yandi bino byena abandikira yandi genze Yali no bena bandikira yali no bena bandikira mukama abana bandikira oh eh oh nabesha bani ngagude na mubuzo mwana abade chingatanzira mu nga umkazirazira mwatu nulide ngatanzira mwatu nulide ngatanzira mwatu nulide Baba Kakinze na dina kasumuliza kakageti katona. Na munga amesumuliza kakageti mwene sikina. Na echi uwe mwana achikolechi. Achiriti. Akati hao. Na kwa chini nyingila. Na musanza ungalifa ini. Na kwa visumuliza. Na katusa nsokura wa. Na yenge ndo nyingila mungi wa mazengi. Kwa mwana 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 yao. Na mazengi yako ya nukulu wako sana. Ya na musikula ni mwana na dendese. Nu am văzut. Oje, Kula kwenye geti na aleka na nye, yesu mwana angiwa mbibie. Habiki nukangia nenda kaka na yobu mulira aleka na suma na yobu mayumu. Kwa kwenye kujani kuteka kita la mbira mbibu wechi. Nda uba dinga na kubu na yawasi. Mbibu yawasi la mbibu. Mbibu yawasi. Mbibu yawasi. Mbibu yawasi. Yawasi. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Ukamba sase wabuyo mwanange mundange. Osase wabuyo abandele mundango kupatwala. Mwanange. Mwanange tulabi. Tulabi mama. Katulabi anjiyo. Katulabi mukamba sitabi avunde wono. Avunde wawa kanyise paka kumbu. Yeo. Nasango luchika kutari. Nako mekome na kube mwome kateri ya gula uo. Nakenzo wala kakali ingisa nasanga. Mukasi wa kuto mwana na inga ali. Sabo mtonga mtuna. Nadia na gula uo. Na mujia kona kube. Nuna ena mwomisa yo yo mukasi gara nisonisa. Na mujia kona na nangipuse mwakero mama Trevor. Ne wajia batu neba mkutasa kwa beba kube. Neba mujia kona mukasi na yo mukasi. Sakia naga mkazo mwomisi. Mwate mtuale rima vika kwe bujuri. Kwe kukendo mkutasa kubana. Tetumanyi nsonga lwaki omukyala yakikoze lwaki akikoze.
mawa luwe chichamwe chumugenze kumutuwa bachi tango bachi chife na tetukulache tetumaine tusaba tukama abana wa hende wendoza abana watu ila wakena mkune mkama wala muze chisa mchalo tetumanyi kwa tumukumi hende wakena musika ambla wa mute nye tumukumi ila polisi baka weko zechi weze zeke nye natuse nye mbuza mkubide polisi yu maa yu gira hivye nyezi yesimu ya nye mkubida DPC we mkono ila nasi ndika abantu pika kuneja msose tuwa la mchala kwa wadewa msibi nga tumukumi te wawamukua atako kwa tuwade davanto muka jambula nechi unji polisi zengu mchala achali mlamu naba mutute ni wako mwone wale ito musawo hako zi uza post nanga mchala wana no mtu mlala ufuna mungu sungu tukakane mchitegela tukakane wachi nocho kizibu nyo ate kibinyo kucharo cha toyanza toyanza je kukole chintu je kukole chintu choli fatewera bidde chovola assisting at police ageze ko kutegeza chala yala luse obamutani oba yali kozeseza bujja kubanga it's too with traffic majority kucharo bagamba yali kozeseza bujja bujja na yate era inzo okuba bali ko short ku mutwe Yesia basse badiringano ako bamusanze akutegede binga gwa buzayi. Debi asemba ya mtu amanyage yani. Yesia nan. Ya agenda yeza ma alero ndoza bebe kiba kiti yomu. Mbe ya se bade miyaka ngene. Mama mu amyaka mukaga ora nyake yesa. Amanya. Amanya nasalipeni. Mbeze waba chala kuchalo cha fichino eche chikuwa nchima mkubili zaba chala mwena habari yeyu waba chala habi chikuwa nchima wabe ranga wensonga zona zibazi kunyiziza mfecho kutu kakubulabe buno ngeo watu sewo unakuluwa jo mbakubili za mwena habari yeyo mwena mpuliliza temuko langa chikuluwa bwechitio mujenga elifa bakule mbeze obori yao tuinza okutuula ne tutanya ensonga eziba zigenda maaso ne tusolovinga ensonga ezo na yesi kirungi kukolwa kikolwa ngeche kyatukiddwawo olunaku olwajjo novaayo gwo mukyala nokwata abaana bewakera ku makya n'ozaala n'obateekako obulabe ng'obwo obwabaddewo kibi nnyo kibi ddala no batusa kubulabu obo bwatuse wo nako olwajjo nofuna obuvumu no basala bannange kiba kibi nnyo kibiddala nkubiriza abakyala bannange muvengayo obereko n'omuntu gw'obuulira ensonga yo obaoliawo ayinza okuwabula okusinga okutuukako obwo obwamu obwakutuseewo maka gaabwe era we mbasa erimbye bayinza okuba nga bayingira ennaku z'omwezi nga lumu guno omwezi abamu bagenda ne bakulokoka ekyamazima nga tebamanyi kiki ekibalokosa njagala babeere mu butuufu nga balokoka mu mutima naye bagenda ne beerokosa mu butuufu ne bafuna ebizibu ate nga tebakyadda yeyikoga mukama ye tumusaba tulembere nze ndi mukazi mukatuliki naye mbasaba badde mu madini gaabwe balina kuweerokosa ebyo bya kisiru nawulidde ne sisobola kubirumiriza kubiteekako nnyo ki kubyesibako sobola kubyesibako anti era maama bulijjo mu ebyo byetuwulira asanga emisambwa mu nnyumba ng'ennyumba yeggula kati ku byonna ŋŋende nakiruwa sijja kugamba nti Moses abakazi alina bangi byonna byabadde byambu nekyo kye yagamba nti mujje munoneye mujje mulabe Yesu ali mu nnyumba yange Yesu ng'ani agamba oyo mukyala ng'agamba baliraanwa be bajje balabe Yesu naye nange kyampisizza bubi kuba Bayibuli yabadde wakati w'emirambo nga weeri kuba nantuluseera ebikolwa bino bitera okuba ku kyalo kuno
mabega wiki ng'emwe mabega ndia kuliko mukyala ya sala omwana we yakwata kirita na musala asala ne bamundeetira wano na gamba mbo omwana abaddabbi tayi tumtwala ku polisi ne yamala inako basatu Maria munakoma aluwa oli abantu basuse nnyo kola ebikolo bironga byekwata Katonda. Eyo omukyala abadde mulokole ng'atambula awooga na mu kkubo lyonna. Kale nze kye nkirowoozaako nti abantu basuse nnyo kola ebikolo biro nga beekwasa Katonda. Kubanga abadde ng'atambula yooga na nnyumba yonna ayimba ng'oyinza okuyitawo n'olowooza nti oba mulimu ne kyaki. Nga temuli kyaki wabula ye ng'ayimba kati kwolwo yagamba nti Yesu ajja ku ssaawa ttaano yayambaza abaana be yabanyiriza bulungi nnyo n'abakolako bulungi nnyo baana bonna era emirambo gyafudde ginyirira naye ng'agamba nti Yesu ajja ku ssaawa ttaano zege mawulire ge nasoose okufunako naye ng'obadde ng'oyitaawo ng'omukyala oyo ng'asaba n'ogamba kiki kino waliwo kyaki naye nga tewali kyaki wabula nze kye nsuubira nti oba yayingira nnyo mu bya Bayibuli ne bimwonoona obwongo kuba abatuuse omukubamu empibbiri naye nga talwanisa muntu yenna kale ebikolobero bisusse mu kitundu kino tuyambe obuyambi bakuumira ddala banoonyereza ekyafiiriddeko omwana okufa kubana omukazi ebikolo ekyengo ekyo twe ng'abakazi tugamba kirabira omukazi teyali amateeka kubanga omuntu tosobola kutta omwana we kwesaala kibi nnyo ddala bange omukyala mubadde omumanyidde ebbanga ki olowooza ki ekiyinza okutambala n'otta abaana bo kirabika alina ekisiibo nze bye ŋŋamba kubanga omuntu omulamu tosobola okukola ekintu by'ekityo tali yeeka newandibadde ggwe tosobola kutta mwana wo kwesaala okimanyi ezo tosobola okikola olw'omugaso gwe tugamba tali yeeka talina ebizibu